Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagala tulabe eddagala eryo liyitibwa olweza. Olweza lwerwo lufaanana bwe lutyo, beera ng'olwetegereza. Olweza luno lusimbibwa nnyo ewaka olw'ensonga nti ddagala lya mikisa. Olweza ddagala lya mikisa, n'olwekyo lisimbibwa nnyo ewaka. Ebiseera ebisinga oli wabeera ne kagaapu afuna waluteeka, oba mu lusuku oba mu kompawundi emabbalibbali, mabbali w'oluggya, wamu ne ku lubalaza batera oddusimbawo. N'olwekyo olweza lulungi nnyo okulusimba ewaka olw'ensonga lulina emigaso, ate ekirala ddagala lya mikisa. Olweza luno lulungi nnyo okuluteeka mu kyogero ky'omwana omuto, omwana omuwere, kikulu nnyo okubeera ng'oluteekamu. Ekirala ne mu kyogo ky'omuntu omukulu, mu ddagala eryo ery'emikisa oba mu kyogo ekyo eky'emikisa oteekeddwa okuteekamu olweza olwo. Lukulu nnyo naddala mu abakyala. Olweza lulungi nnyo, ddagala lya mikisa okubeera ng'olinaabako. Ekirala ly'eddagala eriteekebwa mu bibbo by'abalongo. Ebibbo by'abalongo ebyo muteekebwamu eddagala, n'eddagala erisinga okubeera ekkulu olweza olwo lukulu nnyo okuluteeka mu bibbo by'abalongo. Naawe omukyala w'olubuto ng'obadde oli lubuto ng'oyagala kunaaba ku ddagala, buli ddagala ly'oba onaaba n'olweza olwo beera ng'oluteekamu mu buli ddagala ly'oba onaaba ng'omukyala w'olubuto. Olweza lulungi nnyo okubeera ng'olunaabako. Olweza luno lulina erinnya eryokubiri, bw'oba toluyise lweza osobola odduyita olubbula. Lwerwo luyitibwa olubbula oba olweza, bwetyo bwe lufaanana. Njagadde mbeere nga ndubalaga. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.